ababaka ba parliamenti bakansala naba member abalala nga benyigira mu nteekateeka y'okuwandiisa ba member abapya ebyo byonna bikolebwa mu bukyamu bimenya mateeka bya kugumaza era bya bufere bino njagala ba member b'ekibiina n'ababaagala okuba nti beewandiisa mu kibiina bwe wewandiisa mu kibiina waliwo ebigendererwa nga biri mu constitution olina kusooka kusoma constitution abantu abo bamaze mu kibiina emyaka ebiri naye buli lunaku lwe bababuuza constitution nga babagamba constitution ekyali under management control constitution bwe twawandiisa ekibiina mu 2004 tugirina bukolokolo mu mbeera gye baagisatisfayinga mu gwandiisizo mu budde obwo era y'ensonga y'emu bwe twagiraze electoral commission yagambye tetusobola kubanga tweyokya engalo tukole ekintu eky'okuteekawo ennongoosereza tuziteeke mu kyapa kya gavumenti naffe tuyinza okubanga tugwa mu kiti kyekimu nga bano abafere era twagala okulabula ne ssekulabula yenna mwami Lewusi Lubongoya ne Benjamin Katana betubuusabuusa nti bakolera kwenunula tubabuusabuusa ffe kuba betulaba bye bakola biraga nti banoonya byabwe tebali kukununula bannayuganda n'eggwanga lyonna okutwaliza awamu ku lwa bannayuganda bakomye mbagirawo ebikolwa ebyeffujjo n'ettemu okugenda nga batiisatiisa bakuba amasimu bagoberera wamu n'okuketta amaka g'abakulembeze ba NUP abatakkiriziganya nabo kuno kulabula kugenda eri abo kubanga lwaki tukola ebintu bino nti tubaddeko mu katukeekamu baali batukubyeko pevazi baali bamenyemenye emmotoka zaffe ne tukwatako omuntu omu era yalina ebiwandiiko nga biraga nti Katana gundi Lubongoya yabatumye tetubyogera oba yalina obwino akakasa nti tumekako matugambuzi agende mu kkooti naye ffe tulina bwino kwe tusinzira okubalabula ne ssekulabula yenna nti tusinzidde tetugenda kudda mabega paka ng'obukulembeze bwa NUP buteredde n'olw'ebigambo ebyo okuleka nga waliyo abuuza ekibuuzo naye ekibuuzo eyo gazeti nga yajjiddwa mu ddiiro we had an argument nga Lubongoya agamba nti nedda mu gazetinge chairman n'agamba tetusobola kugazetinga nga amendments zemugola zaava mu kiwandiiko ekijingirire so kiba kitegeeza kubanga kakati gwe electoral commission is a custodian of political party issues and documents so if they say because so many times tugenze eno tubawa bye twagala bakole naye ne bagamba tetugenda kikola ki bw'ogenda okuwasa omukyala ne bakugamba oli mumpi nnyo sooka ogenda owanvuwe naye nga togenda kuwanvuwa what happens baba tebakugobya